Yo. Che. Mwagalani. Che. Mwagalani. Che. Yo. Mwagalani. Yeah. Che. Mwagalani. Mundabyeko kano kenzize abatte munna kugira noseka. Mundabyeko kano kenzize abatte munna kugira noseka. Mubimba guno gwekubye nkwera biza kukolonalya n'ababi. Kusimu yosooka ennamba ejiddirira ebeera B. Gyobuuka ebeera C. Saaka ejiddirira ebeera D. Gyosaaka ebeera yo nze taata Uganda bakayonya. Ziba ntendirugazo zakulembere zisigadde. Ne mukyesero zasooka okumanya agannyogoga n'agokye. Okuva mu buto nali wannyo okwembuuza ku kyalo Abenge. Mu bikalu bandi mmeketu mbuno ndi Sumbi. Munjagaza ki? Ya kika ki? Bampitani? Ya kika ki? Munjagaza ki? Ya kika ki? Bampitani? Ya kika ki? Yo. Che. Mwagalani. Bwe nali nkyali kabbebi ng'abansitula mbalonda mu mulenzi okunsitula nkaba nnyo nga nsiita ebigere n'enduulu. Omuwala okunsitula nteeka mu kafuba n'ensirika nga njagala okunderako mubiri nyumirwa nnyo. Nalinga nnuuna ekigalo ng'okinjijamu n'enkaaba ng'ekigalo nkizzaamu ng'emirundi gibeera gye nnuuna. Nga mu kyogero nzannyiramu nga jjajja bwannyiga nnyumirwa nnyo. Jjajja Kiggala yandoga yasaamuka yayaana n'oluga. Munjagaza ki? Ya kika ki? Bampitani? Ya kika ki? Munjagaza ki? Ya kika ki? Bampitani? Ya kika ki? Yo. Che. Mwagalani. Byennakola mbijjukira manyina akawala kanjijako. Endiga yange yajinjijako muno tintomera nennemala. Nemuwaabira ewakyo yineeko kye nakawuka n'asekamu. Okuva olwo nenkakasa nti nfuuse musajja akyuseemu. N'empale ennyimpi nzirese n'ennyambala empale ez'abakuze. Kye kimpisa omusajja mwenna abangi kye mumbuuza. N'abakyala kwe kukaaba nga baagala mmawe bye natereka. Sumbusa gye nasiika essatti z'abato n'abakuze. Jjajjange ye yalonga bwe kiba kyogero ky'amaanyi. N'abazungu mbaka byanoonyereza ku mikutu emizungu. Yense yanyina faamu kati mwampaayiriza ebikyamu. N'omukyala akapyase mugire eŋŋambe ziri obuwunga. Namuddu ya Lusamba kigira amatamaga n'amazimbu. Wamma leka nkomaawo mirembe abaagalwa abalungi. Ensabudde omulaasi Mr. Sumbi nalyo ndisimye. Munjagaza ki? Ya kika ki? Bampitani? Ya kika ki? Munjagaza ki? Ya kika ki? Bampitani? Ya kika ki?